Mulabi wange omulungi wa program Twejjanjabe amanya Karungi Hasifa mwasizeeyo mutya. Twebaza Mukama nti obudde abukeseza lunaku lwa Sande abagenze mu chaachi n'abakomyewo nga muva okutendereza omutonzi. Twebaza Katonda ate abakomezaawo bulungi. Olunaku olwaleero naye mukimanyi ku program Twejjanjabe weewaawo nabagamba tujja kubanga tukyusaamu obuntu obutonotono. Ng'olunaku olwaleero tusazeewo tugenda kubanga ate tukolerako wano bimuli bya Bulange. Nenga omulamu gwaffe ogw'olunaku olwaleero mulungi anyumya program Twejjanjabe. Tugenda kubanga ate twogera ku ndwadde z'obukaba. Endwadde z'obukaba waali badde ogamba endwadde z'obukaba ze zitya ozifuna otya. Endwadde zino okubayisaamu obufunze nga sinaba ate kubanga nyigizawo dokita ze endwadde ze waali ifunye oba zofuna ng'ate weegasse n'omuntu. Mulabi omulungi endwadde zino zeewala otya bw'oba ozifunye olina kuzijjanjaba otya naddala ng'ate tukozesa obutonde. Omulabi omulungi wa program Twejjanjabe wano we tuli studio yaffe y'olunaku olwaleero ndine dokita agenda kubanga ate atweyanjulira atubuulire ku ndwadde ez'obukaba ate weewaawo n'engeri gye tuyinza okuziwala. Ssebo tusanyusa okukola ku program nawaawo nsanyuse nnyo okubanga Mukama atusobozesezza eddoboozi nga teribikanga erisanyuse eddoboozi liri wansi. Nsanyuse nnyo kubanga Mukama atusobozesezza okusisinkana leero era nkimwebaliza nammwe bennyini abava okutendereza omutonzi mwebale nnyo mwebaleke. Nate jasooka kweyanjula mumanye nzaani era nkola ki. Amannya gange nze Dr. Lwanga Alfred era nga nakubuka kukola eddagala era nasomera Buyindi. Nasoma okukola eddagala ezzungu lwakuba ate tosobola kukola ddagala zzungu nga tomanyi ddagala liva mu miti gino egyaffe egy'obutonde. Tugamba nti oli musawo wa butonde oli musawo Muganda abatobetero okyogera omusawo Omuganda kwegamba nakola industrial pharmacy kankiise mu bufunze okukola eddagala. Nsobola okukola eddagala ezzungu lye bamira n'eryempiso nilye bateeka ku balwadde mu malwaliro era nsobola okukola n'eddagala eriva mu miti nga tukozesa obutonde kuba tosobola kukola ddagala zzungu nga tomanyi ddagala lya butonde, tomanyi ddagala Ganda. Kuba eddagala erimu mwe tulijja ne tulikolamu lino ate erimu lye mulaba mu kizungu okugeza nga wolaba kwinini ava muti. Omuti ogwo baguyita sinko na kalisaaya. Edde ennyo bajjajjaffe baamukozesanga era okujjanjaba. Ejjirina wano mu Uganda. Weegiri. Emiti weegiri gyonna wano mu East Africa. Era gisinga beera wano mu Buganda. Kwegamba kyekyampaliriza okuvaayo ennyo eri mu kizungu okudda eno mu ddagala lyaffe ery'obutonde. Ndwadde nnyingi nnyo ze bajjanjaba mu kizungu naye nga bagezaako bugeza nga tebasobola ziwonya na ddagala zzungu lyokka. Kwegamba ate nga bajjajjaffe wokitunulamu emabega bo baagezangako okulaba nti baziwonya n'eddagala lyaffe lino ery'obutonde. Kati ekyo kyampaliriza nnyo ne ŋŋamba ekitegeeza wensimba ennyo essira eno sayidi zaffe twandifunayo omulamu ogusinga ku guli. So kwe kukitwala ennyo mu maaso n'enkibeerako nnyo ndabe nti tufunamu ekirungi ekisinga. Ngomaze tuyenje tumaze twakuyesika history yako. Mulabi wange yali agadde okumanya engeri gye twogedde nti tugenda kubanga ate twogera ku ndwadde ez'obukaba. Endwadde ez'obukaba ze zitya? Endwadde z'obukaba ze ndwadde ezisumbuwa ebitundu byaffe ebyekyama okusinga. Era endwadde ezo osobola ozifuna mu kwegatta oba n'ozifuna ng'okozesezza ebifo ebikyafu ebitali biyonjo. Okugeza singa omukyala
atuuka okweyamba n'agenda nga mu bino ebifo ebyeyambisibwamu ebyolukale, bw'aba takikozeseza bulungi nga waliwo yabaddewo nga alina obulwadde n'akikozesa nga tebakiyonjezza bulungi, oyinza okwesanga nti kimwanguyirwa okufuna obulwadde obwo. Oli omuntu omulala bw'abadde nabwo kati naye oyo abufunye, ate we yeegatta n'omuntu kangeze oba n'addayo ewaka ne yeegatta n'omwagalwa we, n'omwagalwa we asobola obufuna. Kwegamba weebityo we bitambula. Abaami bano bo tebaterafuna ndwadde zino ddala nga bagenze ku bifo ebyolukale. Kizibu nnyo omwami ofuna obulwadde obwo ng'agenze mu bifo by'olukale. Si kyangu okutwaliza awamu. Lwaki ŋŋamba bwe ntyo? Nti woba weegendereza omwami engeri gy'akozesaamu ebifo ebyo, kizibu nnyo obulwadde obwo okuva wali we buli okumutuukako. Kuba abasinga abaami tuba tuyimiridde. Tugambe nti obutonde bwaffe nti engeri ffe abakyala gye tusitama ate ng'abaami naye mulimu n'abakyala abayimirira ensangi zino. Era bayimirira lw'okwewala bintu bwe bityo. Naye tomanya ate olwo mu masomero naddala mu baana abato. Kati ekyo kyekizibu ekikyasinze kati kyendaba ekigenda ate okusumbuwa ensi eno, nti abaana abato naddala abawala abali mu masomero buli mu kindergarten, naddala kati essomero lyonna oba babebi oba basecondary bonna kati bafunye ekizibu ekyo, nti ate newe bakifuna kati angeze abaana abatuuka buno obwana obuto bwe bakeeza mu masomero bwate endwadde ezo engeri gye buba bugattika ebifo ebyo n'abasomesa gye bujja endwadde ezo. Ate singa abasomesa baba bakitegedde ne bagamba gundi ebifo by'abaana bibeere nga tebigenda mu basomesa, osanga bayinza okukola ki okutangirako. Kati ate ekiri mu secondary nti omwana olumu aba atya n'okugamba muzadde we, bajja mugamba yatandise okwegatta. Kati ne weesanga nti omwana afuna obulwadde ne bumubeeramu n'asirika agenda okukulirira myaka ng'ebiri-esatu ng'ebitundu bye byonna byonoonese. Olumu ne kimuviiramu n'obutazaala, kuba wookitunuulira ennyo n'okitwala mu maaso by'ebimu ebituleetera n'obutazaala mu maka netusumbuizibwa. Ngera bwe ngenda okubannyonnyola nga tweyongerayo ne puroguraamu yaffe eno leero. Obadde leero kyatunyera ku mbadde yonkaba n'otugamba abaana abato. Kati nga abaana abato tugeze bano abaana abali mu kindergarten oba abaana bano bakuwa sapoti, omwana oli bw'aba avuddeyo najja nakuwa sapoti y'ono omwana asigale waka, naye oyo omwana asigale waka obulwadde busobola okumukwata. Anti kati kisinziira omwana ayinza okujja obulwadde obwo n'ewaka wennyini waba akozesa toilet y'omuntu omukulu oba eya maama we oba ey'omukozi nga n'omukozi agikozesa, asobola obujjaawo ate asobola era n'obufunira eriwa ku ssomero gy'oba omukeezezza. Owulira kyo kiri nti kiri ekintu kikwata kitya kasita gali amazzi agabaawo gakusammukira ne gakwata ku kitundu ky'ekyama, obulwadde buba bulina okutandika. Kwa buli bubabuuka butono tetusobola bulaba n'amaaso gaffe, ne kasita buyingira buba buyingidde. Okuggyeko okwegatta nga bwatugambye ng'otunya ku ndwadde z'obukaba, okwegatta n'ogenda ku bifo ebikyafu, waliwo engeri endala omuntu gy'ayinza okufuna obulwadde buno? Omanyi endwadde ezikyasinze osumbuwa abantu mweno ensi ezisinga ziyitaawo mu kwegatta n'okukozesa ebifo ebikyafu. Endala tuba twazaalibwa nazo. Endwadde za bika ebibiri, ng'oggyeko zino nti ensiri yakulumye n'olwala malaria, wanywedde amazzi amakyafu n'olwala typhoid, ezo zo ziri inevitable. Ne waliwo zino endwadde ezikyasinza okutusumbuwa mu bulamu bwaffe, ziyita miwaatwa ebiri. Wano wansi mu bitundu byaffe ebyekyama ne ze tuzaalibwa nazo, ze tujja ku bazadde baffe nga tukyali mu lubuto.
ng'okyali mu lubuto emyezi egyo 9 waliwo obulwadde bw'osika ku bazadde bo ne bukkuliramu. Tuveeko ku mulamwa kati muli obulwadde butya mu bufunzi anti abantu obatiisizza. Bulwadde ki oba obutonotono bwe tuyinza okugambako kino kino tuweeko example nga bbiri? Okusinziira muwulira kabootongo gwe twandiise sifirizi oba oli oyinza edda ennyo bajjajjaffe baatugambanga temuwasa mweyo famire mwaga amaka bagwa eddalu, temuwasa mwaga amaka bagwa ensimbu, ebirwadde ebifaananawo ebyo. Kati endwadde ezo ziba zitambulira tuba tuzijja ku bazadde baffe naye zinoonya ekifo ekisinga obunafu ku mubiri gwo we zituula ne zoonoonawo. Kati akweddalu ziba zoonoonye bwongo oba okitegeera n'osanga oli nga baziba amaaso mu famire mu maka nga bali amatu baziba amatu naaba nga tawulira, n'osanga bali nga bo basiru nga ne omugamba ekintu emirundi 10. Ndoza tuyegere kuramba kwa program twejjanjabe ebya Dr. Ndoza mubiwulira endwadde ez'obukaba naddala abazadde nalikubiriza n'abasomesa nga Dr. bwatugambye bwemba mwina naddala abakwata ku buno obwana obuto abalina abaana abato abasomesa buno obwana obuto obwakava ewaka kabadde kabeera ne mami ati kati bakatandisa okakeeza ku ssomero omusomesa ali eyo kusaba oba naali basabye bateekewo toyi z'abaana nti toyi bwe ziba z'abaana zibeere z'abaana, toyi bwe ziba z'abantu bakulu zibeere z'abantu bakulu. Twewale nnyo okugattika toyi z'abantu abakulu n'abaana lwansonga abantu abakulu mumanyi entambula gye mutambula ate bw'ojja n'otula ku toyi y'omwana ono ali innocent atanaba nakutandika nsonga ezo obanga ate omuleetera obuzibu. Dokita atuvudde ku causes nga tuvudde ku obulwadde buno ki omuntu abufuna atya. Twalyagadde okumanya nti in case omuntu abufunye oba tugambye nti tujjanjabya obutonde tutandika tutya? Nga sinabagenda nnyo mu kujjanjaba obulwadde buno njagala tutegeera obulwadde buno buluma butya. W'oba ofunye obulwadde buno sijja kgenda nnyo mu bintu bino bye balaba anyway. Kale nga w'oba ofunye obulwadde buno obuwuka obwo ne buyingira mu bifo ebyo ebyekyama bireetayo kye tuyita bikubayo amabwa oba oli kye yandiise infection mu lulimi olwo tegaliiko myaka kidonto ne waba abufunye afuna amabwa kuba akawuka we kagenda kalina oleetawo ebbwa nga wonaafuna ekisente oba ekiguuna owulira kati omuntu afuna ekintu ekiringa ekiguuna mu kifo kyekyama ofuna amabwa oba n'obuzimbazimba. Kati amabwa ago woba togafuddeeko gakola kye bayita amasira. Kyova olaba wogenda mu ddwaliro bakuggyako omusulo, oba kuggyako omusulo ogwo bagukebera ebiseera ebisinga basangamu amasira ze bayita pastels ne basangamu okuyubuka kw'omubiri olwo olububi olubeera ku mubiri ze bayita epithelial cells, ne basangamu ze bayita yeast cells. Yeast cells ezo ze kye twandiise nga fungal infection mu Luzungu era bunabwo buba buwuka. Kati olumu ne basangamu n'obuwuka bwennyini ze bayita bacterias z'oba ofunidde ddala ku bifo ebyo by'oba ogenzeeko owulira. Kati w'ogenda mu kizungu bakuwa kye bayita antibiotics, eddagala ly'omira oba ne bakuba empiso. Naye antibiotics ezo oba eddagala ly'oba ofunye liba ligenda kutta buno obuwuka naye terijjaawo mabwa gali. Njagala twawule bino ebintu. Antibiotics ziba zijja kutta obuwuka, kyova olaba ziyita antibiotics zitta bacterias naye tezijjanjaba ki amabwa ago wegabeera omuntu aba asobola okuba nga agalaba oba agamu gaba tegalabika. Amabwa ago ebiseera ebisinga gaba tegalabika kuba gaba
oba tosobola galaba n'amaaso go naye oba owulira okusiyibwa n'obulumi abamu bawulira obulumi muno mundira kuba gaba gatandise otambula infection eri eba etandise okweyongerayo waggulu netuuka n'eri mu nseke owulira kati weekubayo amabwago ewabeera ebbwa obulumi tebusobola va watali bbwa. Tweyanziza nnyo tweyanzige omulabi omulungi wa program Twejjanjabe ali eyo olina omuntu gw'olaba atambula yeetakulatakula mugambe ajje alabe program Twejjanjabe y'olunaku olwalala katuke kusenza akamafe kyamuvaawo tukomawo. Mulabi omulungi wa program Twejjanjabe nga nabagambye nti lunaku lwa Sunday njagala okwebaza mwenna abagyekuumiddeko ngamba terefayina nammwe abakatuninga omulungi ali eyo program Twejjanjabe waawo manyi mundaba nnyo eri ku lwokubiri naye buli lwa Sunday tuba ate tuli mu program Twejjanjabe mukwana ali eyo weetakulatakula naddala mu bitundu ebyekyama omusajja ali eyo bw'olaba omwana ono nga omwana we waka nga yeetakula nnyo naddala mu bitundu ebyekyama tomukambuwalira kwanguya nnyo kugamba nti ate watandise okukola kino nakino nakino naye nnyo tugende nnyo mu kunoonyereza oba tetwalise investigations tumanye lwaki omwana ono yeetakulatakula omuzadde ali eyo omusajja ali eyo nga ebitundu bye ebyekyama bitera okusiiwa tuula owulirize tulina dokita atunnyonnyola lwaki ebitundu by'ekyama bitera okusiiwa dokita tugende mukumulamu ng'okyatubuulira ku nsonga yo abantu beetakula nnyo dokita osanga omuntu omukulu gw'otisa n'amaaso nga yeetakula naye abantu abo ne bagamba simanyi ze jini enjenjo kyasima balina ensonga zaabwe simanyi bokisa simanyi biki twongereyo kale kati okusinziira ku bintu bino nga we bibeera ebiseera ebisinga omuntu yenna toyina kuba na kintu kyonna kikuluma ku mubiri awo manya oli mulamu omubiri Katonda yagutonda nga engeri yokka gye gukubuulira nti munnange mpulira siri bulungi owulirira mu bulumi owulira pain bwe tuyita obulumi era obulumi obwo tebusobola kuva wantu watali bbwa oba watali kuzimba kye bayita inflammation mu luzungu owulira buli wowulira obulumi omanya waba waliwo ekikyamu naye ensonga zino njagala tuziteeke nnyo wano mu nsonga zaffe ez'obulwadde bw'ekikaba kati twayambibwa omanyi Katonda ono takola nsobi tasobola tuteeka ku nsi eno nga tetulina bintu bisobola tuyamba gibeeramu naye ffe abalina otuteekayo omwoyo okufaayo tulabe nti ki tunoonyereza ebintu ebyo tusobole obikozesa bisobole otuyamba okubeerawo kati twayambibwa nti eddagala lino eriva mu miti ne mu bimera erisinga lisobola okujjanjaba amabwa ate lisobola okutta obuwuka oba olikozesezza mu butuufu bwalyo ekitali ate eri oba okitegeera kuba mwene ensinze ezijjukira nali nkyali ku kampasi ku yunivasite profesa omu yaŋŋamba nti w'omanyanga eddagala erijjanjaba ebbwa ne we liba lijjanjaba bbwa lyakungulu gwe ky'oba olina okukola noonya amagezi gonna olabe nti oliyingiza mu mubiri lisobole okujjanjaba amabwa agali munda okitegeera kuba ekitukutula ne tufa ne tuggwawo gaba mabwa si kintu kirala kyonna kuba obutafaali obuzimba omubiri we butandika okufuna damage oba ne bulwala bufuukamu mabwa olumu n'ofuna n'okuzimba kyetwandiisa inflammation. Twabadde tukyali dokita ku signs nga otunyonyoddeko okwetakula signs kyendala omuntu ze yategedde aga dokita ekintu kino yakyogerako teeka nfunye obulwadde obw'ekikaba kati omwana omuto osoboka omulabira nti alayika yafuna obulwadde bw'ekikaba ebiseera ebisinga bafuna omusujja bate bwe babufuna bafunirako n'omusujja era oyinza omutwala mu bbeeyo ne bamukebera nga talina ki naye ng'omwana ayokya ng'ayokya era ogenda olaba bamuggyako omusulo
ne bagukebera bagendola nga mulimu infection. Ati amalwaliro gaffe agamu tegatera kukebera mu ssulo, agamu weewaawo, agamu gakikola amala olumuleeta ng'ayekya amwerawo kwinini. Anti kati awo omanyira obumanyirivu bw'omusawo bukomawa owulira naye nga baba balina okukikola. Kati ate abantu abakulu ffe ate tuba tubuuseeyo eyo level eyo stage y'okulwala omusujja, gwe ate kiyinza okubeeramu nosanga oli waba musajja nga waba agenza okufuuyisa asiyibwa muli munda, olumu ekiba kigenze ku stage eya waggulu, abamu bafulumya omusaayi, abamu ne bafulumya amasira gennyini ng'agalaba era gaba galuma nnyo. Abamu atuuka ekiseera nga buli weyeegatta awulira muno obulumi ng'ate naye musajja. Olumu wekiba kigenze mu maaso nga tokifuddeeko nnyo, kyekireetera n'abasajja okuggwaamu amaanyi n'abanga ensonga z'awaka takyasobola zikwasaganya bulungi, kuba abajjudde amabwa muli mwonna mu miwaatwa. Waliwo dokita omu bamuyita Dokita Sento, naye era ajjanjabisa ddagala lyaffe ery'obuwangwa ery'obutonde. Naye yaŋŋamba ekintu kimu, n'aŋŋamba olaba wookeera n'oyenda ku mukyala w'omusajja nga talina maanyi ga kisajja, kikutwalira emyezi 3 naawe okuba nga togayina. Omukyala gwogenzeeko bbaawe amaanyi gakenda, naawe kikutwalira emyezi 3 n'ofuukanga bbaawe kubanga ekyatwala amaanyi g'oli oba okifunyeeko oba okigabanye. Kyovola bantu kutwejjajja tukubiriza nnyo naddala mutoba tuse mu nsonga z'okuba nga ate weegatta, tukozese nnyo ensonga y'obupiira okwewala ebyo ebizibu ebimu ku ebyo. Kati abakyala we tudda ku sayidi y'abakyala, abamu batandika okubundula amazzi, abamu gaba meeru, abamu nga gawunya nga gavaamu olusu olutali lulungi, abamu balemererwa n'okuzaala wekiba kigenze waggulu nnyo, kuba ziri enseke ze twayogeddeko we ziba nazo zitandise okufuna amabwa ne zizimba. Omanyi oluseke lubaamu ekituli, ate oluseke luzimba ludda munda, ate kaba katini, ate kaba katono, teruzimba nga ludda wabweru, luzimba ludda munda. Kati guli omuwaatwa amagi mwe gandiyise okujja eno okufuna ekiba kizze omulabi wange omulungi owa program Tejjanjabe. Oluseke olu Dokita lwayogerako lwero nga bwolaba bwewelukutimbe lwaffe nti omukyala bw'oba ogendagenda mu nsonga oba ng'ogenda kuba nga ate ofuna omwana, eggi livaawo wennyini wola mu kasawo ne lijja nga litambula mpola. Kati akatube ako nga bw'okalaba obutono bwako, Dokita akugambye kazimba kadda munda. Kati space eyo bw'eba eweddewo ate eggi linaayitawo liba terisobola ye. Kati kyova owulira nga bagamba nti oli yazibikira enseke n'ogenda ne bakuwoza ne bakola ki, naye nga kiri ekyaleeta okuzibikira kw'enseke tebakikutteeko oba okitegeera. Kati era oba okyalina obuzibu bw'amaanyi. Abamu batandika okufuna obuzibu n'ensonga zaabwe, ogenda mu nsonga kutandika okubasumbuwa, olumu nga kujja tategedde, olumu ne kubula, kuba luli olububi olukwata omusaayi ogwo. Manyi muli munnabaana kubaako olububi ogwo lwe tuyita endometrium wall, nalwo luba lwafunako amabwa nga ne waba agendamu awulira obulumi, kuba twayogedde nti obulumi tebusobola va watali ki oba kuzimba, era tuba tuddayo eri luba luliko amabwa, naye amabwa ago gaba gaava ku kiri ekintu naye nga kimuluddemu okumala ebbanga. Kati ebintu weebityo bitambula okutwaliza wamu. Naye we tweyongerayo kati tugenda laba engeri gy'oyinza okujjanjabamu ebintu ebyo. Waliwo eddagala nga Dokita tunagenda mu kujjanjaba. Edda abaana tebaafunanga ndwadde zino ne mu masomero. Nze nalwangawo okulaba omuntu weyeetakula. Lwaki ensangi zino kyeyongedde nnyo ne tunabagenda mu kujjanjaba? Biki edda bye baakolanga bajjajjaffe kati ensangi zino ffe bye tutakola? Oba weetegereza
edda kabuyonjo ze twakozesanga zaalinga za njawulo, zaalinga za kusitamako, naye ensangi zino ze tukozesa omwana w'omulembe guno ayinza bba tamanyi etoyi tokyagera ku pit latrine era ekifaananyi ekyo ennyininyini kyolaba kyetukuteereddewo kyekifaananyi kyennyini ekya pit latrine abataafuna mukisa zikozesa yeeyo pit latrine ate etoyi y'ensangi zino ezibeera mu nnyumba yeeyo gy'olina ewaka oba eyo gy'olaba ku lutimbe. Kati woba weetegereza bino ebintu ebibiri n'enkozesa yaabyo oba osobola okitegeera lwaki bw'okozesa kiri kikwanguyira okufuna. Lwaki bw'okozesa kino kikwanguyira ng'ate bw'okozesa kiri nalowooza kino ekyekinnya kikyafu kubanga oba otunudde mu kifo kikyafu. Woba otunuulidde ekinnya kino ebintu ebisinga obipima bigendawa naye kiri wabaawo kyetuyita flashes mu luzungu nga wonaayiwa amazzi ku ttaka naye ne gakusamukira oba okitegeera. Kati bwe buzibu obuli ku gundi empya kabuyonjo empya zetukozesa nti amazzi aga gaddamu kusamukira ng'ate ge gakuleetera obuzibu. So tewali mazzi tweyongere maaso. Kati bwe tuba tweyongeddeyo ne tutunuulira engeri gye tusobola okutangiramu obulwadde buno n'engeri y'okubujjanjaba, tuyina eddagala lingi wano lye tusobola okukozesa. Era abasinga ndowooza bajjajjammwe babagambanga nti oba olemeredde ofuna omwana kozesa kino, oba okoze bwoti kozesa kino, oba obulira obulumi ng'ogenze mu nsonga olina kukozesa kino. Eddagala eryo ebiseera ebisinga lyajjanjabanga mabwago kuba lirina obusobozi obugajjanjaba. Eddagala erino tuyina emidde egy'enjawulo okutwaliza awamu. Tuyina kye twandiyise kamunye, era abasinga kamunye abamu bamumanyi kubanga kamunye kyemumanyiko awonya ebiwundu. Naye kamunye kamunye tetumwina wano, twalibadde tukulaga ekifaananyi kya kamunye naye tetukiriira naye abazadde bamumanyi. Waliwo kamunye ne wabaawo kye bayita omugavu, era omugavu ogwo abamu bagujjanjabisa ekifuba, bagujjanjabisa era amabwa, era bagufumba. Abamu bagusiiga ku baana nga bafunye obutulututtu oba nga olususu luyiye oba nga kwegamba gujjanjaba amabwa gali agaliko, era nagwo gujjanjaba mabwa. Bwe tweyongerayo ennyo waliwo kye tuyita makaayi, era nagwo guba muddo. Ne wabaawo kye bayita omunyango. Gyebiddo gye bakozesa mukwano omulungi ali eyo. Dokita yogedde ku mugavu, omunyango. Omunyango zemanyi baguyita omunyango. Era omunyango ogwo gwayambanga bo we baba boogera bajjajja abantu abakulukulu ababadde babikozesa bo bagamba nti gusembeza amagi. Awo wennyini mu kusembeza amagi obulabya bulungi ali eyo. Omukyala walemererwa okuzaala, dokita agenda kuba nga ate akubuulira butya omunyango bwe gukola. Katukole kusenza Kamaffe temuvaawo tukomawo. Obulabye bulungi ajibya programu Tujjanjabe yakatweyungako programu Tujjanjabe olunaku olwaleero, naye ate omulama gwaffe ogw'olunaku olwaleero twogera ku nsonga oba ku ndwadde ez'obukaba. Omulungi ali enzoga ayina emusawo ng'endwadde zino mwazitusomesaako. Leetuza ate mu nkuba ndalwa nsonga twaga tukubuulire makaayi akola atya, omwenyango, omugavu. Omulungi ali eyo ebintu ebyo bye tubadde tuyitako oyinza obba gwe tobimanyi, naye ate bw'onoogenda mu kyalo n'obibuuza maama ajja kuba ng'akulaga omwenyango, ajja bba akulaga. Emidde egimu tugiyitako ne mu kibuga naye nga tetumanyi migaso ki. Omwami ali eyo dokita yatugambye nti bwe tugenda ew'abakyala bano be tugamba nti bawe talina maanyi ga kisajja, weegendereze nnyo nti ekyatwala amaanyi g'oli
naawe kino naagago mu bbanga lya myezi 3 dokita twagedde bukumulamu okyatumenyera emiddo gino gye tukozesa tutera okuba n'amasimu naye mu kitundu kino tujja kuba n'amasimu lwansonga twaga tunyonnyoka ensonga zino lwaki nabutyawe tulina okutambula naddala ng'ate tufunye obulwadde buno nga twongereza ku middo gye omunyango omugavu makaayi waliwo omuti baguyita mu luzungu baguyita Wubagia ugandanensis era bannayuganda be bagutuuma erinnya eryo obuzibu omuti ogwo mu Luganda baguyita batya twagala nnyo mu Luganda ndowooza gye bayita enkuzannyana ogusigumani eitha gwe bayita enkuzannyana oba enkuzannume ku bibiri era omuti ogwo bagukozesa nnyo okujjanjaba ekifuba mu luzungu baguyita batya Wubagia kimale eyo ugandanensis kuliko erinnya lyaffe erya Uganda tweyongere bagutumirawo South Africa era baresearcha bava mu Uganda era muti gwaffe lwakuba ennaku zino abantu bagezezzaako gusimba ekirungi gukula mangu ne mulungi nnyo ku mabwa n'ekifuba kati omuti ogwo lwaki nguleese omuti ogwo nkuzannyana bankuzannume omuti ogwo w'okwata ekibajjo kyagwo n'okisekula n'ojjamu ensaano pawuda ensaano eyo ojjako just obujiiko bubiri busobola ottabula lita 4 ez'amazzi mu muti w'oteeka amazzi ago kyamazzi ago osooka n'ogafumba ne gatokota n'ojjamu omuliro n'olyoka oteekamu ebijiiko 2 oba 3 eby'eddagala eryo era libimba oba olitaddemu libimba limu ne liyiika n'okuyiika kuba gw'amaanyi nnyo kati tugattamu omunnyo normal salt tugattamu omunnyo amazzi ago ne tuganaaba wansi abakyala era omukyala yenna waabanga abadde ng'asumbuyizibwa wansi eyo n'akozesa amazzi ago okumala wiiki biri byonna bikakikya bivaayo amabwa gonna gawuna tagayiwaayo wabula anaabayo embatu 2 buli lunaku ku makya n'olweggulo mu bbanga ly'okunaaba yakkirizibwa okwegatta n'omwami we ebiseera ebisinga awo mba nzijjanjaba abantu abo sibakkiriza kwegatta ate baba bakozesa obupiira kyo nkibagaana naye mala basooke bejja kuba olumu omuntu ayinza okuba yejjanjaba naye nga omuntu gwabeera naye yetali si mwetegefu owulira kuba mbasaagala twoze ate twanike mu ttaka waliwo abaami webagambira nti sisobola kukyebeera poza kakalowoozo kampeera abaami abali kutwejjanja munnange endwadde z'omu maka zisumbuwa amaka oba tozirwanisizza gafuna zisobola okufukira ekizibu paka wopapula ensi era abantu baba balina okufaayo ennyo balabe nti ate tebasumba ndwadde kuva wabweru kuzongera waka kuba buli wooteeka ewaka wali wabawo tosobola kuddukawo tosobola kukolaki singa bw'oyera akasasiro ate ng'oyingiza mu kifo ky'okufuna kati ekintu ekyo balina okiyiga abaami abali eyo abala program twejjanjabe waawo batufunye omukisa n'okubaako omwami ali oba abatwala ku Facebook live omukyala oba girlfriend obwakomangawo nagabangambye nina infection naye ndi ku ddagala muwemu that grace period amale okumira eddagala lwansonga nti bw'onoogaana okugumiikiriza ate obulwadde mujja kwoza ate mwanike mu ttaka lwansonga agenda bba tanawona akusiige ate awone naawe omwongere so egenda bba saabu beere nga tekirina kyekikoze at the end of it mwena ono bw'ava ku ddagala ono aliddeko so it will be like that kati eddagala eryo lyenkugambye ate kwe twongereza lino ery'okunywa kuba oba olina okujjanjaba obulwadde ova kungulu ne munda tosobola kujjanjabisa kungulu kokka omukyala waba afunye obulwadde obwo busobola omuleetera naye ensonga zo kubanga tezitambula bulungi n'abanga
engeri gyali atambulamu nga si bwatambula abamu balumizibwa nga beegatta abalala babeera nga obankyogere ntya simanyi bwe bankyogere kisobokera ddala olw'amabwa gali agabagazze ku lububi olwo olwa Nabaana olukwata omusaayi ogwo manyi ogwo musaayi olububi olwo lugukwata okumala eryo ebbanga ate ne gukutukakutuka ne gulyoka gufuluma kati olububi olwo luba lulwadde nga luliko amabwa kiba kitegeeza engeri gye gujja okukwatamu omusaayi n'ogutuuka okumenyeka tusobola okugufulumya lujja ba lutandika okukaluubirizibwa era otandika okufuna ebyo ebizibu obulumi ze bayita cramps olumu n'obutagenda mu nsonga ate abakyala nga beegatta mulimu abakyala boofuna nagamba nsawo nze bwemba negatta n'omwami wange tekyaliwo naye bwemba negatta n'omwami nfuna obulumi era n'ekyo gaba mabwa kubeera twakyogeddeko emabega kyobula nasoose nembanyonnyola ebintu ebyo nti obulumi tebusobola kuva watali bbwa oba kuzimba neera ki ekireeta amabwa ago era tuddayo eri abaami abatayirire batera okwogera nti tukubiriza nnyo abantu okugenda obatayirira naddala abaami oba oliyo nga tebakutayiriranga genda bakutayirire abaami engeri gye twakubiriza ennyo ogenda obatayirira bamanyi nti babatayirira ezo n'endwadde zogerako tebasobola zifa omwami omutayirire asobola okuba naye ng'alina obuzibu obwo kati ekintu ekyo byose n'okireeta we twadde tutandika twagambye nzijukira nayogeddeko neŋŋamba nti mukama olwo ebiseera ebisinga takola nsobi takola nsobi kukola kintu oba kuteekawo kintu buli kintu kiba n'omugaso gwakyo kyoleese ekyabantu bagenda gaana ogenda obatayirira soko owulire engeri ya mirundi ebiri omanyi buli kintu kiba n'obulungi bwakyo n'obubi bwakyo tolina kwogera ku kirungi kyokka oba okitegeera olina okwogera ku byombi kati oli wakola decision agikolanga ye ng'asoose n'atunuulira sayidi zonna ekintu ekyo ekitubeerako Katonda yakiteekawo nga bwe weegatta n'omukazi leero n'omukyala leero ng'abadde ayinayo obubi wansi eyo obukyafu ogenda okukeera ku makya nga kizimba ne kikulaga nti olina okugenda mu ddwaliro ofune obujjanjabi kati kuba mutayirire tosobola kumanya sikine ne teriiko era kyova olaba nti nze advisinga nnyo abantu abatayirire nti ofunayo akaseera n'ogenda mu ddwaliro neweekebeza kuba kiri ekyali kiraga wakijjawo okitegedde kati oba olina okgendayoko oyitayoko tomanya ne bakuggyako omusulo kuba kati tesinagamba nti bagenda kufumita nsobaki just musulo gwokka Dr. abaami abamu era kino kankikubuulize wano mukyala ayinza bbanga aze abonaabona ne UTI oba ne infection naye nga bwe bagenda n'omwami bo bakebera omwami bamuggyako omusulo n'omukyala ne bamuggyako omusulo mukyala baga nti akyalina infection oba alina infection naye ate ng'omwami talina kiva ku kiki ekireetera ekyo abaami ffe Katonda yatutonda nga tulwawo okulaga nti wofuna obulwadde obwo busooka ne bukubeeramu for some time ne bulyoka butandika okweraga era bweraga butya mu mwami otandika owulira obulumi ng'ofuuyisa kye nabagambyeko era amabwa go wegeeyongerayo ne gatuuka nekkawago ne gatuuka eri mu kisawo ekikwata omusulo otandika okube waliwo abaami nga takyasobola siba musulo nga dakiika afuuyisa ne wabaawo ate oli nga ate ye okufuka buzibu nga wagenda asooka n'abeerawo neyekkama ne gulyoka gujja ate nga nagwo gumuluma kuba kali akawago kaba kazimba ne kanyiga wali omusulo we gukola olw'amabwa gali agaba gakeetoolodde kwegamba buli kintu kyetooloolera ku mabwa nakuzimba oba okitegeera kati ebyo byonna we bituukira okujja jjukira kali akantu kaba katono nnyo
butwala ebbanga ekiseera okutuukayo eri munda eri okutandika oleeta ebyo. Lino ery'omuddo linaademba nnyonnyodde nga ogasseeko n'amatovu balifumba. Amatovu go gakola gatya mu bufunze? Amatovu ge gana gabaako amaggwa? Aha, gatera ommera mu bitoogo. Ago ge kampaate galiyo gali mu kyalo. Gakola gatya, gayamba ku ki? Ali kutujjanjaba akimanyi olunaku lwaleero. Nago gajjanjaba endwadde ezo z'obukaba. Agafumba? Era bagafumba. N'anaaba wansi? Naye ne baganywa. Amatovu, makaayi, kamyu, munyango, mugavu, byonna ebyo obifumba onywa bunywi. Tebina overdose anywa kigero ki? Kati ekyo ekigero ffe we tuba tufumba eddagala eryo ffe ate tuyina engeri gye tulikolamu. Era ekyo ebyo ndibibasomesa olulala engeri y'oddikolamu n'oba ng'onywa kitono ate n'ofunamu ky'oyagala. Kunywa kingi. Eyo twavaayo kati ebintu twabiteeramu ddala okusoma. Era abamu batandise n'okuleeta tekinologi oyo okulaba nti eddagala balitwalira ddala ku levo yennyini eyeetaagisa. N'oba ng'okozesa kitono naye ate n'ofuna ky'oyagala. Ne tuva ku biri ebyokunywa ekingi tinywa tambeko nywa kino tandika kunywa 5 mils 10 mils mirundi 3 nga woonagula syrup ku pharmacy. Ne bagamba anywako ejjiiko emu makya n'olweggulo. Era eyo stage nayo tugituuseeko. Dr. Omuntu akwagala nga kiraba kweyongera kugenda mu maaso nnyo. Omuntu akwagala ayinza kusanga wa? Nsangibwawo ku Solar House Katwe. Ninawo office. Lwakuba nze neesigamye nnyo mu kuyigiriza abantu. Okusomesa. Okujja mu malwaliro. Era nzijjanjaba. Kubeera mbadde nzijjanjaba. Naye tugenda kuggulawo essomero erisomesa eddagala lino. Era koose egenda ba ya mwaka ogwo semester 2 nga tukuyigiriza engeri waba teyayiga sciences mujja tukusomesa. Era tusooka kusomesa mubiri gwa muntu, anatomy ne physiology ne pathophysiology, then ne tulyoka tukusomesa eddagala, then nodikozesa okujjanjaba ezo pathogens ezibeera mu mubiri gw'omuntu. Enamba y'essimu Dr. Omuntu waba akwetaaza eri 0759 36 73 84. Saba ogimu nziriremu 0759 36 73 84. Toyanza nnyo toyanzega omulungi omulabi omulungi wa program twejjanjabwe waawo program twejjanjabwe olunaku lwaleero bwetyo bwebadde. Omuzadde ali eyo kansuubire nti olina kyoyizeemu, olina bwo oyize kwesa omugavu, oyize okwesa kamunye, omwennyango, weewaawo naye n'amatovu, ebintu bingi nnyo byetwogeddeko olunaku olwaleero. Naye nga dokita bwe yatugambye nti nno endwadde zino ze tufuna tusobola ozijjanjaba n'obutonde. Obutonde butya tulina bikozesa tutya dokita? Byebyo byatunyonyodde byesijja ate kubanga nziramu. Lunaku lwa Sande mukwano manyi muli waka, abaana manyi munatera okuba kubanga mukola ebigezo. Naye mubeere waka musome ku bitabo. Abazadde abali nga mugenda ku biiki, oba mugenda ku biiki mbasamba munywedde temuvuga. Omwami ali eyo dokita alina ke yayogedde nti ekyatwala amaanyi gooli bw'onoogendayo kijja kutwala agago naawe mu myezi 3 obeere engooli. So abaami abali tukubiriza nnyo okubanga tukozesa obupiira, mukozese nnyo obupiira. Kuva bino tebuntuuka simanyi biki, mwina propaganda bungi nnyo naye nsaba mukwano omuntu oba tomwesiga nga tebabakeberanga mukwano okusaba obeerenga okozesa akapiira. Sigenda kubanga nsukawo ayisa abasajja Mukama Katonda akutuwangalize mweraba.